Mulinya lya pati line lya mwana nile mwe mtukirivo amina abaluganda bagalwa mwasuze mutyanno mbaniriza nnyo mukwebulira kwa fokolwa lero lisodde na webwetendo nechitibwa oyabukeseza nga tuchatemya bukufu anti enkwalegera budde tumwebaza atutusiza ku lunaku luno olwokusatu mweki ya feyo kusatu mubudde obw'omwaka atenga lero ennaku z'omwezi ziri abiri munya omwezi ogwagato nya January omwaka 2024 luno lunaku olw'omutuukirivu Francisco Salesio yali mwepiskopi era yali mwigiriza mukulu ow'ekereziya twagala okwebaza omukama ne tutumirako nammwe mwenna ababulwamu St Francis de Sales oba Francisco Salesio omutuukirivu ono mwigiriza mukulu ow'ekereziya bannange mbatumiddeko nnyo mwenna be babulamu Francisco ono twebaza omukama era tumusaba ayongere okutuwa amaanyi tuzimbe obwakabaka bwe ekigambo kya Katonda ekituweereddwa essomo erisooka livudde mu kitabo ekyokubiri ekya Samweri omutu ogw'omusanvu olunnya olw'okuna okutuuka ku lekkumi n'omusanvu mu nnaku ezo ekigambo ky'omukama ne kijja eri Natani nti omukama agamba bw'ati nti genda ogambe omuddu wange Dawudi nti gwe onoozimbira enju mwe nnaasula sisulanga mu nju okuva olunaku lwe nnaggirako Abayisirayiri mu Misiri okutuusa kaakati naye bulijjo mbadde ng'omubungeese nga nsula mu nsiisira mu ŋŋendo zange zonna n'eggwanga lya Isirayiri lyonna nnali ŋŋambye omu ku balamuzi ba Isirayiri be nnali nnonze ng'abalabirizi ba Isirayiri eggwanga lyange nti lwaki tonzimbiranga nnyumba ya sedero kino ky'oteekwa okugamba omuddu wange Dawudi omukama w'amagye agamba kino nakujja mu ddundiro mu kulunda ndiga obeera omukulembeze w'eggwanga lyange Isirayiri mbadde naawe mu bikwekweto byo byonna nzise abalabe bo bonna bakubadde mu maaso nja kukuwa ettutumu eddene eryenkana ery'omututumufu asingira ddala ku nsi nja kutegekera abantu bange Abayisirayiri ekifo nja kubatereeza omwo nabo babeere mu kifo ekyo era tebaliddamu kutawaanyizibwa gwakubiri era ababi tebagenda kwongera kubanyigiriza nga bwe baakolanga mu budde we nalonderanga abalamuzi okufuga eggwanga lyange Isirayiri ŋŋenda kubawa akalembereza ku balabe baabwe bonna omukama agenda kukufuula mututumufu omukama agenda kukufuula enju era ng'ennaku zo ziweddeko ng'ogalamiziddwa okuwummula ne bajjajjaabo ndikuuma omwana wo alikuddirira n'obwakabaka bwe ndi butebenkeza y'oyo alizimbira erinnya lyange enju era nnamulondo y'obwakabaka bwe ndigitebenkeza emirembe gyonna alimpita kitaawe nange ne muyita mwana bw'alikola ekibi ŋŋenda kumubonereza n'omuggo ogulinga ogwo abantu gwe beeyamba nga bakuba mukube ng'abantu bwe bakuba kyokka alisigala akyali mukwano gwange talibanga oli eyakulembera enju n'obwakabaka bwo bulijjo bulibeera butebenkevu mu maaso gange ne nnamulondo yo eribeera nnywevu emirembe gyonna Natani ebigambo bino byonna yabibuulira Dawudi bino byonna Katonda bye yamubikkulira ebyomukama yabyogera Katonda yeebale abooluganda katwebuulirire okwebuulira nga kuva mu Zabuli ey'ekinaana mu omunaana olunyiriro olw'okuna okutuuka ku lw'okutaano olw'abirimu omusanvu okutuuka ku lw'abirimu omunaana olw'abirimu omwenda okutuuka ku lw'amakumi asatu ekiddibwamu kigamba emirembe n'emirembe ndi kukuumira omukwano gwange emirembe n'emirembe ndi mukuumira omukwano gwange evanjiri evudde mu Maliko omutwe gwa kuna olunyiriro olusooka okutuuka ku lw'amakumi abiri mu budde buli Yesu n'asooka ate okuyigiriza ku lubalama lw'ennyanja abantu nkumu ne bakuŋŋaanira waali kwe kusaabala eryato n'okutuula omwo ekibiina kyonna ne kibeera ku lubalama n'abayigiriza bingi mu ngero mu kubayigiriza yabagamba nti muwulirize omusizi yafuluma okusiga ensigo ze yali asiga ensigo emu n'egwa mu kkubo ebinyonyi ebya waggulu ne bijja ne bigirya endala n'egwa ku luyinjayinja awatali ttaka lingi amangu ago n'emeruka olw'obutaba na ttaka gwanvu enjuba bwe yavaayo n'ewotookerera olw'obutaba na mirandira n'ekala
endala negwa mu magwa, amagwa negaduuma negajita netabala, endala negwa mutake dunji nemeruka nekula neyeyongera nebala ebirimba, ekimu nekibala mu asatu, ekirala nkaaga, ekirala kikumi. N'agamba era nti alina amatu agawulira awulire. Bwe yali asigadde eka ekumi n'ababiri abaali naye ne bamubuuza ku lugero olwo. Ye n'abagamba nti mmwe mwaweebwa okumanya ebyama eby'obwakabaka bwa Katonda, naye bali abali ebweru byonna bibabuulirwa mu ngero. Bwe balaba babenga abatalaba, bwe bawulira babenga abatawulira ng'abatategeera, balimu okukyuka okusonyiyibwa ebibi byabwe. N'abagamba nti olugero olwo temulutegedde, kale engero endala zonna mulizitegeera mutya? Omusizi asiga kigambo, awo nno abali ku kkubo okusigibwa ekigambo beebo abakoma ku kuwulira. Amangu ago Sitaani n'ajja n'akwakula ekigambo ekisigiddwa mu myoyo gyabwe. Ba basigibwa ku luyinjayinja, ekigambo bwe bakiwulira bakikkiriza mangu n'essanyu, naye kubanga tebalina mirandira mu bo bakkiriza kabanga. Bwe wabaawo ennaku n'okuyigganyizibwa olw'ekigambo beesitala mangu. Abalala abasigibwa mu maggwa be babawulira ekigambo, naye okweraliikira kw'ensi n'okuguyaguyibwa olw'obugagga n'okwegombagomba ebirala bwe bibayingiramu bitta ekigambo n'ekitabala. Abaasigibwa mu ttaka eddungi be babawulira ekigambo ne bakissaako omwoyo ne bakibaza, ekimu ne kibala asatu, ekirala nkaaga, ekirala kikumi. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye. Ayi Kristo ogulumizibwe. Omuganda agamba si kigambire mu kasebo ayolekedde okukigambira nnyina. Bannange olwaleero Yesu ayogedde kati ng'omusezi agula essuwaani ng'atujjukiza, ate Yesu bannange bayinza okugamba mutetenkanya ng'oweddibwamu ekirevu, kubanga n'awatali lulimi ateekawo, n'awatali linnya ateekawo lulimi era n'amwawo. Yesu Kristo atubuulira n'ebyokulabirako ebirungi. Munnange yali mutetenkanya nnyo ate nga malirivu ng'akatogo akatokota nga bwe kasiriira. Bwe yatuukanga mu balunzi n'owulira olugero lw'omusizi, bwe yatuuka mu balimi n'owulira olugero lw'omusumba omulungi, ate bwe yatuuka mu basizi abalimi n'owulira olugero lw'omusizi. Kwegamba ng'amanyi okuleeta ekintu mu budde bwakyo. Olwaleero nno nga tuwulidde olugero luno olw'omusizi, bannange tuleme kweyibala, tujjukiza y'ensigo ye yagisiga dda, alindiridde bibala. Owooluganda ako kawulidde, yasigadde ensigo ye mu ffe kubanga twabatizibwa, naye alinze bibala. Kati olwaleero gwe owooluganda awulira ebigambo bino, ekibuuzo kiri gy'oli. Twekubemu emunyenyeso giyite ttooki, twebuuze tuli ttaka ki erifaanana litya, era ebibala bwe banga tebinnalabika tuli ku ki? Omuganda y'omu agamba ekinaakujuna bwe kiba ekiro kikusoosa buguju. Yesu bw'amala okutusigamu ensigo ye mu batisimu, esakalamenti tujjako ekibi ekisikire ne tufula abaana ba Katonda n'ab'ekereziya, amangu ago n'ateekawo enteekateeka nyaffe ekereziya nga olwo atusomesa, ne tusoma omujiji, mwe tusomera okusembera okusooka, ne tusembera, ne tusomesebwa eby'okwejjusa penitensiya, bwe tutyo ne twetegekera konfirimansiyo, ne twetegekera okufuna Eukalisitiya, ebintu bwe bityo, amasakalamentu mu bumpimpi. Bino byonna Omukama ng'atuteekateeka tubuleko kye twekwasa. Kaakati bwe liba ttaka, Omukama ye ekyetaagisa okulaba nga libala ebibala akikoze. Naye nze nammwe twebuuze, ebibala biba tebinnalabika tuli ku ki? Bagamba n'alimu ebbuzi okutuga nti lintunuulidde emikisa gyonna gye tuli mu maaso. Yesu waali nnyonga ekibuga ekikuma empindi okulaba nti ffenna atunyweza, atukuumira wamu mu kukkiriza okumu, nga twekutte ku ye omuzabbibu nga ffe matabi. Naye abooluganda abaagalwa, bw'alinda ebibala nga tabiraba, golooza omusango gunaaba gw'ani? Abooluganda tuli mu nsi muno ng'etutunuza nakatindigiri ng'omuzaana adduka obuko oba adduka enkuba, naye ng'ekyamazima oluusi ebituleetedde okumiribwa ensi tuleme kubala bibala bivudde mu ffe. Yesu yagendera ensigo ye ebala ebibala, n'ateekawo n'embeera etusobozesa okulaba nga ensigo ye emeruka mu ffe n'ebala. Naye ffe oboolyawo twogera ku nakuli ng'omukono gw'omusasi, tuli mu kupalapalanya nga atate mukago bw'aba, okufundikira ng'era tetubaze bibala. Obulamu obw'enneema tubwesambye nga Nnasu bwesambye engalabi. Obulamu obw'enneema tubujja masakalamentu, ne tufuna enneema entukuza n'enneema enkoza w'eri. Naye oboolyawo tetukoze kimala, ebikolwa byaffe bye byoleka ekika ky'ettaka ensigo kuyagwa. Abooluganda baagala twesabire,
Omukama ayagala fenna tubale ebibala tusobole okuzimba obwakabaka bwe. Obwakabaka bwe ayagala tubuzimbe. Enteekateeka ey'okulaba ng'obwakabaka bwe butintanga ekiryo eky'enkuba munnange yagiva dda, tulidde mu ssomo erisooka nga Dawudi omukama amugulumiza era awera nkolokooto ya muvumbuzi w'amawolu. Tewaliwo kijja kutuuka ku Dawudi ng'omukama w'amagye waali. Ana amufuula omututumufu, ajja kumufuula ow'amaanyi, abeere kakonge ka kukubo nga mwekonako yaagwa. Lwaki Dawudi ono afuuse ensonga? Kubanga yamanya nti ne mu buntu obwa Yesu Kristu Dawudi ono yali jjajjaawe. Era gwe bayogerako nti alitula ku ntebe ya Dawudi jjajjaawe nga boogera ku Yesu. Kati okuteekateeka kuno kwonna omukama agenderedde obudde butuuke nga Yesu Kristu muzzukulu wa Dawudi ate ateekawo obwakabaka obugatta wonna obutamanyibwa Dawudi. Kubanga obwa Dawudi bwe baayogerako bwali bulaga nti bwo bulisigalawo emirembe gyonna mu Kristu. Kakati olwaleero kye kino kye tulaba. N'olwekyo omukama alaze nti ye Dawudi yamuteekateeka abeerewo katebule ng'ekiwaawo ky'enfudu munnanga asobole okulaba nti amuggyamu oyo alifuuka kabaka wa bonna. Bannange omukama tuwulidde mu Zabbuli nti emirembe n'emirembe ndi mukuumira omukwano gwange. Dawudi yafuuka Dawudi, Katonda yamwerondera n'amweroboza. Era byonna byonna Dawudi bye yakola byali byongera kulaga omukama bw'azimbye omusingi ogwo Yesu agenda okujja ng'obwakabaka bw'ate bwo businga ddala n'obwa Dawudi obwaliwo ku nsi kati ng'obwa Yesu bwo bugatta wonna mirembe na mirembe naye nga Yesu Kristu muzzukulu wa Dawudi. Mu bw'omuntu bannange twesabire naffe mu byonna twebuuzenga nnyo. Yes, Yesu Kristu muzzukulu wa Dawudi yajja n'ateekawo obwakabaka mwe twegirisiza okkira ekigotta entula obwakabaka obutaliggwaawo n'ekibuuzo kiri nti tubuzimbye tutya. Omukama ayagala nze nammwe nga twefumitiza ku kye yatufuula abaana be n'abeekereziya mu batisimu n'atugabanyiza ku bwakabaka bwe obusoosidooti n'obulanzi olw'okutusiga Krisima mu kyenyi omuzigo ogulokola. Kakati ekyo kye twafuuka mwalindidde okulaba nga tubala ebibala. Ayagala alabe ng'ebibala bye tubimuwa bulungi nnyo. Batugambye nti abo abagwa ku ttaka ensigo yagwa ku ttaka eddungi beebo abawula ekigambo ne bakisaako omwoyo munnange ne bakibaza ekimu ne kibala asatu ekirala nkaaga ekirala kikumi. Owooluganda weetegese otya okulaba ng'ekigambo kya Katonda muggwe kibala? Biki bye twogera, biki bye tukola? Kyovulaba ekereziya atuyigiriza bulungi tubeera tukyawoza bintu bizibu n'atuwona abo abaayita mu mbeera enzibu ate munnange ne babala ebibala. Abo abafuuka akakonge k'okukubo nga beekonako yaagwa ne bagamba omweyogereze tatusuza kayanzi kaffe ffe tuteetera na Kristu ne bakola kyonna ekisoboka okulaba nga babeera wamu ne Kristu mu byangu ne mu bizibu kubanga baali bakimanyi nti Kristu lyekubo g'emazima bwe bulamu. Olwaleero tuweereddwa omutuukirivu Francisco Salesio. Omusajja ono bannange yaweereza bulungi omukama. Yazaliwa mu Bufalansa mwaka gwa 1567 mu budde obuzibu ennyo mu byasa ebyali ebizibu ennyo ebyaddiira obudde abapolositanti bwe bayawukanira ku ekereziya. Ebiseera ebyo tebyali byangu era oluvannyuma yafuulibwa omwepisikoopi ow'e Geneva kiri mu Switzerland eno nno nga yali entabiro ya Calvinism. Calvin mumujjukira. Kakati enzikiriza y'obudde obwo nga y'amaanyi nnyo. Kakati ono kye yakola yeyamba nnyo ekibiina ky'abakkiriza abakristu okusigala nga b'amaanyi nga banywedde mu kukkiriza ng'era afuba nnyo okulaba nti abantu bano bategeera nti ffenna tuli kimu tugoberera Kristu. N'olwekyo n'afuba okulaba nga tewabeerawo nkaana zibaleeta kwesalaasalamu na kuleeta bulabe bw'amaanyi mu bo bakkiriza ekintu kimu nti Kristu y'omu. N'olwekyo n'ayigiriza ekereziya by'ayigiriza abaagala okudda mu kereziya ne badda era nga talina n'omu gw'avumirira okuggyako okuyigiriza ekereziya ky'ayigiriza oyo ayagadde okudda mu kereziya akomewo. Kakati olwaleero omukulu ono St Francis de Sales munnange yawandiika n'ebitabo ebikwata ku spirituality obulamu bwaffe obw'omwoyo n'annyonnyola bulungi nnyo ng'amanyi bulungi nnyo okunnyonnyola abantu ne bategeera. Kale n'ekyamuyambanga ng'ebigambo bye bijulirizibwa ebikolwa ebyali eby'obukristu ebiraga nti mu butuufu mu Kristu ddala owannamaddala. N'ayigiriza nga takoowa n'agenda mu beetaavu n'abakwatako n'ababudaabuda n'abeera ng'awuliriza ebyo bye beetaaga okuwulira n'okuyambibwa mu mwoyo ne mu mubiri. Kale nno munnange yazimba obukristu ekyo kye yakola kiragira ddala bwe yali ensigo yagwa ku ttaka eddungi
naye olowooza bye yakola nze naawe tetubisobola, naffe tubisobola, naye tuli bamalirivu, twevuddemu, tukakasa nti tuli bakristu abanaateetera ne Kristu ng'ono bwe yakola ne banna abaamusooka abatuukivu bwe tusomako naddala abaafa obujulizi. Olwaleero buli tukola ebizimba ekereziya tuba twongera kwoleka tituli nsigo nnungi eyagwa ku ttaka eddungi, era bulijjo twenywereza ku Kristu atumalamu obugayaavu ne tubeeranga mu buli budde tukola ebyo ebimuweesa ekitiibwa ebiraga nti wamma ddala ensigo yetu yafiira bwereere. Francis ono yafa mwaka gwa 1622 naye ng'erinnya lya Yesu terimuva ku mimwa mu bigambo bye ne mbikolwa, naffe ekyo tukyesabire. Francis omutuukirivu otusabire emirembe n'emirembe, ndi mukuumira omukwano gwange. Mukama tukwebaza olw'omutuukirivu ono, naffe tuwe tuzimbe obwakabaka bwo tubeere nsigo ennungi egwa ku ttaka eddungi ng'ono bwe yali. Ba Francis Salesio mwenna mbatumiddeko nnyo, Mukama abawe omukisa. Nze Reverend Father Godfrey Katose Mwogerere okuva eka mu kya parish, mbagaza olunaku olungi n'omukisa gw'omukama byonna. Mukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuzaabuli kandi paati ne mwana nemwe mutuukirivu gubakeko okusigana mu emirembe gyonna mweraba.